Mujje baleko mwenna emirimu mubale kusubscribinga ku YouTube channel yange eno mbaniriza mwongere kusubscribinga tujagenda tuyiga mpolampola kubanga ngenda nteekayo video mpolampola toyinza kubulamu kyoyiga kati mulama gwenze nago leero bannange guli eri abantu bwe bakozesa bwe baba nga bakyakukozesa olunaku na lukya lumu ne bakugamba nti okuma mwezi gujja okukola muganda wange weetegese otya mwannyinaze embeera eyo gyetegekedde otya okulaba ng'osobola okugivuunuka kubanga jjukira kampani tebayiyo bwe baba nga bakyakukozesa olunaku lw'oli ku mulimu ogwo lwe lunaku lwo bukera bukezi ku makya boosi n'agamba nedda kati njagala kusala ku bakozi naye kyembuuza bw'oba nga oli ku abo abamu bagenda okusalako oli ready okusalako oli ready okubanga embeera eyo tegenda ku affectinga kyenzize n'ekibuuzo ekyo olwaleero bw'oba nga toli ready tandika kati okwetegeka embeera ssaawa yonna muganda bange egwawo siri mu kugisaba nti ekutuukeko naye ndi mukulaga nti bw'oweetegeka empola bw'obukeera ku mukyo ne bakugamba nti nno stop enkya tetukyakwetaga ku mulimu guno oba olinawo ogenda okutandikira oba olina akasente kakati nikewa savinga ku saving account yo oba olina akaprojekiti kakati nikewakola k'ogenda okutandikirako osingako ono agenda okuva obuvi eri bamugambe nti nedda atandika okukaaba abuuze entandikira wa nga talina adde 10 naye ng'ataakoledde kampani myaka 6-8-9-10 kampani jjukira yo teyina kirungi kyekwagalako kampani ekwagala oli mukozi okola tolowooza nti weneeba ekugoba erina kyegenda okubeerawo nti ekweguye nnyonyonyonyo nti munange ono waatali bizinesi zaffe tezigenda kutambula nti oba ono waatali bakasitoma bagenda kwesala nedda kiri eri gwe kati okuyiiya essaawa zino tula wansi osalewo nti bwe mba nkyalina omulimu guno nyinza kugukwata mpola ntya nyinza kkekkereza ntya nenfuna ka savingi kenfunawo nenema kuyisiba bubi nga bagenda okungoba kubanga kyabulijjo obanga olina omulimu gwe bakukozesa bukozesa ekigendererwa kyo kibeera nti naawe oyagala kwekozesa lwakuba nti obudde buba tebunnaba kutuuka butuusi naawe okubeera nga weekozesa kwata mpola ebintu byo kwata bulungi ssente kekkereza akasente muganda wange kakekkereza akasente kekkereza abasinga tebaagala kugwagamba kigambo kekkereza oli bwazifuna zonna bwazoonoona kubanga akimanyi omusaala agenda kuddamu afuna omwezi ogujja osinkana oli n'afuna omusaala nga n'omusaala ogwo gwafunye tegusobola kugonjola bizibu ng'olusi yagwewola nadda naye ate naagwewole ng'alina ebintu byakola ebigenda maaso byolaba nti munnange yeewoze naye kibadde kyetaagisa manyi buli mwe kiseera kituuka ng'olina okwewola ng'olaba embeera egaanye n'okakafune ku mukwano gwawe gwe nzijjako ssente bwe ziti bwe nnaba afuna omusaala nja kuzimuddizaawo ekyo si kiwakanya naye oli afuna omusaala gwonna n'agusasula ebbanja liyeewola nga talaba nakintu nakimu ki kino kye yakola ekyo kiba kizibu muganda wange kiraba ekyo kiba kizibu okukola ki okivuunuka kubanga oyinza okukolera ebbanga eriwera nga tolinawo gadde akasente bwe kati nti kofisizaawo gumazima gumazima tukwate bulungi ssente tusavinga akasente kaffe ebisigadde tubireke walo nebakeera ku mukyalo gamba nti koma wano kola naye ng'olinawo obusente bwobutini ate nomunange ssente ezitandika teziba nyingi kapito bwongo bw'oba olina obwongo obuli nga buli shap tosobola kulemera kutandika kukola bizinesi gy'oyagala gy'oludde ebbanga ng'ojja weetegeka essaawa zino nkusuubira okuba nga olina bizinesi gy'oyagala okola ng'oli mu kuginoonyerezaako risaaki ogenda giteeka mu kifo ki yeetaagisa ssente mmeka ebintu nakinaki byogenda okutunda okiraba n'olema kulowooza nti njagala kuva ku mulimu guno naye ng'ate olwo